Don't support me. Support what is right. Don't look at me. Put a mirror and look at yourself. If you can't look at yourself, look at your children. Look at the oppressed people around you. This is not about me. And I don't want people to support me, but to support the truth. Because by supporting the truth, you are supporting yourself. This is not about me as an individual. It's about all of us. We must free ourselves as all of us. So to all of you there, don't give up. Change is inside. Freedom is inside. We are going to be free. We are going to dismantle this regime. We are going to get our freedom. We are going to enjoy our country. Museveni is going to go. I say it many times that all factors show it. Yes, mawulire agakagwa we twogera olunaku olwaleero ng'ennamusa emaze okutuuka ku nnyoge. Ebigenda maaso munda mu ggwanga Uganda biraga obunkenke, biraga okutya, biraga okweraliikirira mu State House ewa General Museveni Tibuhaburwa. Kaakati nno nga Robert Kyagulanyi Mitembo ayongera okubeera ng'akakasa, ayongera okuluma ogwa wansi n'ogwa waggulu, ayongera okubeera ng'alumiriza nti General Museveni entebe gy'ayagala okwerayizaamu ng'ennaku z'omwezi 12 ono yanyagulula nyagulule ng'ennaku z'omwezi 17 ng'ayitira mu musajja we amanyiddwa nga Engineer Dr. Mujenyi Byabakama. Nakugambye nti waliwo obunkenke obuli mu bitongole ebyokwerinda mu bakwata mundu aba poliisi, aba UPDF, kusemwayi, aba ISO, military police, kaakati nno ne SFC kennyini emaze okubeera nga yeenyigira mu kintu kino ekyokubeera nga security mbwebeera talatibu lumala nnyoso nga General Museveni ayolekerwa okubeera nga yeerayiza. Mu bitundu eby'ejjinja, meeting y'abakulembeze aba NUP olunaku olw'eggulo mwategedde bulungi nti bano baagaaniddwa okubeera nga batuula ku kitebe okubeera nga babaako n'ensonga ze bakubaganyako ebirowoozo. Bwina amaze okubeera nga afuluma nga bwe nakugambye nti waliwo amawulire agabadde ag'omunda agalaga nti Pulezidenti Kyagulanyi yandikomawo ng'ennaku z'omwezi 12. Kaakati poliisi eri mu kutya, eri mu bunkenke, ng'omusajja amanyikiddwa nga Twabyakagaba ono kimaze okubeera nga kikakasibwa nti ye yabadde emabega w'okugaana olukiiko olwa NUP olwabadde lulina okubeera nga lutula wali mu bitundu eby'ejjinja. Baabadde baagala kwogera ku ki? Kakati olunaku olwaleero ku mukutu ogw'enkyukakyuka EKTV ogenda kubeera ng'ensonga zonna mukwano gwange ozitegeera. Obunkenke n'okutya obuli mu State House ewa General Museveni byonna olwaleero ogenda kubeera nga obiraba. Amagye nakugambye nti gayiriddwa mu bitundu okwetoola Kampala Wakiso ne mu bibuga ebikulu okwetoola eggwanga lyonna. Lwaki? Nkugambye nti waliwo okutya mukwano gwange Kyagulanyi ye impact, ge maanyi, ge masannyalaze agatiisiza abasajja abakwata mundu. Wabula bino byonna nga bigenda mu maaso nga Kyagulanyi asinzira munda mu ggwanga erya Amerika ayongedde okubeera nga ayogerako eri ensi era n'ayongera okubeera nga akakasa tikagwakekeeto nnye General Museveni wakubeera nga amaamulwa ku buyinza oba mu buyinza bwamazeemu emyaka 40. Era ono nga talina gwe yeebuuzizaako Pulezidenti Kyagulanyi Mitembo avuddeyo n'akakasa ensi n'abategeeza nti nze nga seekwekeredde ekigendererwa kyange kyakulabisa gavumenti ya Mwami Museveni n'ebikola byayo ebikyamu ensi eyongera omutegeera. Ekigendererwa kyaffe kyakulaba nga tuvunza gavumenti eyo ey'obufuzi obwamusibira mu bbwa paka ng'etuuse n'egwa olwo bannayuganda ne bafuna eddembe lyabwe. Kakati ebigambo bya Pulezidenti Kyagulanyi Mitembo byayogedde bingi nnyo, tugenda kubeera nga tubitunuulira, tugenda kubeera nga tutematema kimu ku kimu oyongere okubeera ng'otegeera omusajja Mitembo teyagenda kusiika binyomo naddala ng'asinzira wali mu ggwanga erya Amerika. Kyokka bino byonna nga yakabyogera ate waliwo amawulire ag'essanyu agagudde mu matu ga bannayuganda. Wuliriza, General Museveni yalonda ambasada omuzungu n'amuteekawo nti ye ambasada w'eggwanga erya Uganda mu mawanga ag'enjawulo okwetoola Bulaaya ng'ono asinziira wali mu ggwanga erya Bubirigi oba mu ggwanga erimanyikiddwa nga erya Belgium. Kakati waliwo bwino ekiwandiiko ekimaze okubeera nga kifuluma ogenda kutya nga munnayuganda okyagenda maaso n'okuteebwako omusolo omuzito. General Museveni alina obuwumbi n'obuwumbi bw'ensimbi bw'ateeka mu mukyalo ono mu embasi y'eggwanga erya Uganda mu ggwanga erya Bubirigi, ate ezizuuliddwa nti zino tezikola yadde n'akamu ku ebyo ebizisindikiddwa okubeera nga zikola. Era omusajja ono General Museveni nga yeekobanye n'omukyalo ono ensimbi mpitirivu ezibulankanyizibwa nga ziyita ku embasi eno. Kaakati nti baziyisa mu paalamenti zigende ku embasi eno
ate ne zikomekkerera nga zibbiddwa. Lwaki? Jjukira nti omukyalo ono yakolera General Museveni omulimu ogw'amaanyi okulaba ng'akwata obuyinza bw'eggwanga Uganda mu mwaka gwa 1986. Era omukyalo ono Miriam Blackso yavaayo n'ategeeza ensi nti ye yayamba famire ya mwami Museveni omuli Janet Kataha Museveni n'abaana be nga ne General Moses Kainerugaba omutwaliddemu okubeera nga yabaddusa n'abatwala mu ggwanga erya Sweden gye yabakukulira paka nga General Museveni amaze okubeera ng'akwata obuyinza mu mwaka gwa 1987 we baakomerawo. Kakati omukyalo ono y'omu ku abo abakyala abagambibwa mbu General Museveni bazze ng'akozesa okulobinga n'okubeera nga bazannya emizannyo gye ku Bulaaya. Era Kyagulanyi Ssentamu Mitembo amannya ge gasobola okuvumbula omukyalo ono n'ebikolwa bye ne bannayuganda okutegeera nti bulijjo tulina ambasada atali munnayuganda ng'alina obutuuze bwa Uganda kyokka nga muzungu ng'ono atukiikirira mu mawanga agasoba mu 4 wali ku Bulaaya nga ambasada w'eggwanga erya Uganda. Kakati no Kyagulanyi Ssentamu Mitembo okubeera nga yaleeta Tinku ne bamuyita mu paalamenti ya Bulaaya, ensi n'eyongera n'emutegeera. Kakati no waliwo ebipya ebikanga ebizuuse mu embasi eno ebikolebwayo. Ogenda kutya nga omusimbi obuwumbi n'obuwumbi obw'abannayuganda obw'omusolo obuyiibwa mu embasi eno kimaze okubeera nga kizuulibwa mu alipoota enkambwe nti zino zonna abasajja n'abakazi nga bayita mu embasi eno abali mu gavumenti ya mwami Museveni oba ne Kabwejungira kennyini kaakati nno baaguteekawo nga mu waatwa okunyagula n'okubba ensi Uganda bitiisa. Kaakati nno Kyagulanyi Ssentamu Mitembo njagala okkirize nti alina omukisa. Gavumenti ya mwami Museveni kati yonna gye yasimba emirandira gyayo gitandise okubeera nga gisiguukululwa. Ambasada wa ggwanga lya Uganda atali munnayuganda ng'alina obutuuze bwa Uganda awangalira mu Belgium oba mu Bubirigi ebigambo bimwononekedde nga gavumenti ya mwami Museveni eripooti efulumye. Kakati nno byewuunyisa. Wabula bino byonna nga biri bwe biti mu kitongole ekikuŋŋaanya emisolo munda mu ggwanga Uganda. Wano wulirizaawo nnyo kubanga omusolo gwe gutambuza ensi, omusolo gwe gutambuza eggwanga, ate ng'ekisinga okuwansa ennaku nti bannayuganda abantu ba wansi be basinga okubeera nga bawa omusolo. Ne tulaba investor nga bajja mu ggwanga Uganda ne basonyibwa omusolo. Tulaba abagagga abanene abavundu abasajja ababedde abali mu gavumenti ya mwami Museveni kyamala dde okubeera nga kikakasibwa nti bano tebawa misolo. Kati munnayuganda bwe tuba twogera ku musolo gw'omuntu wa wansi olina kubeera ng'okkalira otegeere waliwo ebizuuliddwa munda mu kitongole ekikwasaganya ku by'emisolo ogenda kutya. Kaakati no mu mbeera y'emu waliwo amawulire agafulumye mu UPDF agalaga nti amagye g'eggwanga Uganda gagenda kugattibwa essaawa yonna n'amagye g'eggwanga erya Rwanda. General Moses Kainerugaba 2028 ng'amaze okuyingira paalamenti afuuse vice president agenda okukwata obwa pulezidenti ebyama byongedde okubeera nga bivaayo. Jjukira akatambi kali ke nakuzannyira ak'omusajja ow'amagye eyavaayo n'ategeeza nti mu 2028 kegwake keetonye General Moses Kainerugaba alina okuyingira ebyobufuzi direct. Kakati wano we tulaga ekigalo kiteeke katambi kano katambule nnyo kubanga buli munnayuganda yeetaaga okumanya obubaka obuli mu katambi k'olunaku olwaleero. Omala okuteekako ekigalo n'omala okusheyalinga akatambi kano weesibe ezisoba mu 2 kubanga gano makambwe. EKTV Kawandwa Bigambo Promax omugezi emabega w'emizindaalo nze ndiwo okubeera nga nsitaanya okutagula n'okubeera nga ensonga ate tusikwa mu ttooki ezigenda mu maaso munda mu ggwanga erya Uganda. Nga simaze budde yadde eddakiika n'akatikitiki njala tusimbulirewo nga bano bonna bagenda mu maaso ba General Museveni okubeera nga bayiya enteekateeka zaabwe ez'okukola obwakabaka munda mu ggwanga Uganda. Kakati ye Kyagulanyi ng'asinziira mu Amerika agamba kagwake keetonye gavumenti ya mwami Museveni alina okubeera nga agiteeka ku ttaka ne bannayuganda alina obubaka obuzito bw'abawadde. Njala tutandikire mu bigambo bya Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. Ebimu ku ebyo byayogeddeko eri ensi olunaku olw'ejjo ate bwe tubivaamu mukwano gwange mu butongole tulyoke tusumulule owulire bwino owulire ebitiisa ebikanga ebigenda mu maaso munda mu gavumenti eyattibwa bulwa ng'eyolekedde okubeera ng'egwa ku ttaka. The agenda is to weaken the Museveni regime and ultimately cause its fall. There's no roundabout about that. There's no beating about the bush. We want to destroy the Museveni regime. We want to dismantle it, and we will. We will touch every button. We will reach out to everybody
We will use all legal and constitutional means on our side. But again, like I told you, we seem to have come to a path of not discouraging anybody from using any means to free us from that regime of blood and national shame. Any final thoughts to your supporters? The thoughts are not to my supporters. Don't support me. Support what is right. Don't look at me. Put a mirror and look at yourself. If you can't look at yourself, look at your children. Look at the oppressed people around you. This is not about me. And I don't want people to support me, but to support the truth. Because by supporting the truth, you are supporting yourself. This is not about me as an individual. It's about all of us. We must free ourselves as all of us. So to all of you there, don't give up. Change is in sight. Freedom is in sight. We are going to be free. We are going to dismantle this regime. We are going to get our freedom. We are going to enjoy our country. Museveni is going to go. I say it many times that all factors show it. The law is on our side. Because if the law was respected, Museveni would not be in charge of our country. The law is on our side. That is why none of us has ever been convicted, even when we are arrested numerous times. The political prisoners are being pushed to concede and accept the crimes they did not commit because they can't find any justification of convicting them. So the law is on our side. Time is on our side. Paul, time is on our side. We are the generation that is going to see change. And even God is on our side because God has never been on the side of injustice. So everything is on our side. Just don't give up. Don't lose hope. Believe me, so many terrible things are going to happen. Many will be arrested, tortured, maimed, killed. But in the end, we are going to be free. We are going to see freedom in our lifetime. All of you that are in the diaspora, you're going to get opportunity to come back home and enjoy your country. You know, all those that are in exile, they will return home in pride and confidence as Ugandans. When Museveni is gone, we are going to repeal all those stupid laws that are being passed. Never again will Ugandans need to fear the police or the military. The military will be guarding our borders and will be dignified. The police will not be playing politics, but it will be serving its noble duty of protecting citizens and their property. We are going to enjoy our country. Just don't give up. From my side, we are doing what we are doing. I salute all of you leaders, those that have not sold out, those that have stood for the truth. Don't give up. You are going to be proud of yourself one day. One day we shall hold hands and say, hallelujah, God has done it. I see that day coming. Don't give up, my friends. Temupoa, tugenda kuangula nawe. Tugenda kufune dembe lyaffe. You know, we are going to be happy. You are going to be free. We are going to win. Tuzakusingura and tuzakuhangura. You know, to have a singles. So don't fear. Don't give up. Keep the hope alive. If you see a comrade that is about to give up, energize them. Show them around. Show them that history shows us that oppressed people have not been oppressed forever. So encourage each other. And don't look at one person. Don't look at an individual. I am leading you, but also be a leader. I've said it ever since I showed up, that I want everybody to be a Chagulani. God keeps me around maybe to keep reiterating these things. I could have died in Arua. I did not. I could have died in Luka. I did not. They searched for me for 2 months. God covered me. When the entire military is looking for me, they didn't find me. That was not my power or wisdom. No, that was the power of God. So there's a reason why we are still alive. Why? Because God has shown it to us that we should, and indeed we will, see freedom in our lifetime. The goal is a new Uganda. Finally, I am going to come back to Uganda. I've refused to say I'm in exile, even though I technically I am, but
I refuse to say that. I've told my people that I am on a move, I'm on a mission, and the final destination is going to be Kampala, Uganda. Well, Thank you very much, Paul, for having me. What a pleasure to have you. It's been a fascinating discussion. Stick around for a minute. I want to again to reiterate what I said earlier. I said I reached out to the NRM and the Electoral Commissioner for a possible comment or rebuttal. I did not hear back from them. This platform is still open for you. If you want to reach out, feel free to reach out. I'm extending an invitation to you. To my guest, Bobby Wine, what a terrific gentleman you are. Thank you. Thank you so much for being here and for doing this with us today. Thank you very much. One last thing, if you will permit me. Sure. I want to send my condolences to the family of Joe Nam, that journalist that was killed. He's the author of this book, The Day Museveni Goes. I know him. You know. I know he's my good friend. Yeah. My condolences to him as well. Yes. Yeah. He passed away, but I mean, what we can do is to ensure, please look out for this book. Read it. Read it, and let us keep him alive in our actions. The only thing that you can do to keep a revolutionary alive is to keep the revolution going. We shall get there. Thank you very much for God and my country. Yes. Stick around for a moment until I close out, okay? President Bobby Wine, it's been a privilege to host you. Yes. Zikizambu tongole nsoke nkulamuseko najjo osinzire mu bitundu by'ensi. Okwera ng'osaze okutambula naffe, mukutu gwa nkyukakyuka, mukutu gulwanira ddembe lya Munnayuganda. Kaakati nno gwe Nikolaika nakatambika olunaku olwaleero, mukwano gwange olina kwera ng'okateeka ku boodabooda, oba okakwasaganya ne Lwankole ne mukatambuza ensi yonna, ne bange esobola okwera ng'emanya obubaka obuli mu katambi kaffe ak'olunaku olwaleero. Nkusaba ggwe ali eyo ampuliriza era tugoberera, oteeke ekigalo ku katambi kano, kasobole okwera nga keeyongerayo buli Munnayuganda asobole okwera ng'afuna obubaka buno. Bangi ku Bannayuganda batandise okwera nga bapondooka, batandise okwera nga baggwamu amaanyi. Ffenna tukimanyi bulungi nti ne bwe giba misinde, bw'oba onaatera okutuuka ku finish line, ekyamazima owulira nga n'ebigere byesiba, naye bw'olemezaamu ekyamazima akaguwa, omala n'okatuukako. Kakati no Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo avuddeyo n'ayogera ebigambo bingi nnyo, ababiwulidde mu Lunyanyimbe mubiwulidde, saako abo batasobodde kwera nga ate mukwano gwange babikwasa, genda kwera nga ngezaako okwera nga mbatemeratemera ebigambo bino. Pulezidenti yavuddeyo mukwano gwange nayongera okwera nga afalaasira eri ensi ne Bannayuganda okutwaliza awamu. Kaakati no Pulezidenti ayongedde n'akakasa mu bigambo bye, n'agamba we are going to destroy, we are going to dismantle, we are going to touch every button. Akugamba tugenda kubeera nga tukwata ku buli peesa eryetaagisa okubeera nga tulikwatako, okulaba nga gavumenti ya Mwami Museveni tugyonoona, tugisaanyaawo, era tugijjawo, era tugifuula lufumo. Wakati mu kubeera nga ategeezezza nti tagenda kuleka peesa nalimu nga talinyizeeko, kitegeeza buli peesa eryetaagisa okulaba nga gavumenti ya Mwami Museveni evaako, Kyagulanyi Ssentamu Mitembo akugamba nti agenda kubeera nga alikwatako. Kakati no mu mbeera y'emu n'akutegeeza, don't support me, support what is right. Akugambye towagira ye, wabula wagira ekyo ekituufu. Gwe bw'olaba nti ali ku kituufu, ekyamazima mugoberere. Era mu mbeera y'okuwagira ekituufu, naawe bw'onaagamba nti ekyamazima, enguudo mbi mu ggwanga Uganda kyembiriivingiramu kyekituufu. Eddagala teririiyo mu malwaliro kyekituufu. Amasomero mabi kyekituufu. Ekonome ya Uganda ekyamazima eyongera kusebengerera buli lunaku kyekituufu. N'olaba nga bye bituufu, by'oba okkiririzaamu, by'oba oyimirirako, ogenda kuba oyimiridde automatically ku sayidi gy'aliko. Yadde nga tomuwagidde, yadde nga tomwagadde, naye wagira ekituufu, yimirira ku kituufu, yimirira sayidi eyaabo abagamba nti ekyamazima mu Uganda ebiriyo si byo birina okubeerayo, si bye birina okubeera nga bwe biriwo, si bye bituufu ebirina okubeera nga bye biriwo essaawa zino. Kakati no Kyagulanyi Ssentamu Mitembo ayongedde n'akakasa ensi, n'agamba tugenda kweyagalira mu Uganda yaffe, we are going to enjoy our country, nga Museveni amaze okubeera nga agenda. Era n'ayongera n'akakasa ti General Museveni tayina yadde kimufevalinga ku sayidi ye. Amateeka gali ku sayidi yaffe. Singa amateeka gano ekyamazima gakwatibwa nga bwe gakwatibwa, General Museveni teyandibadde mu buyinza bw'olunaku olwaleero, kubanga akakiiko k'ebyokulonda kandibadde kalangira omuntu omutuufu. Amagye tegandyetabye mu kalulu,
era abantu bandironze mu mirembe naye olw'okubanga amateeka tegali mu mitendera mituufu yensonga lwaki General Museveni agenda kubeera nga yeerayiza naye amateeka okumanya gali ku sayidi yaffe singa gabadde gali mu butuufu bwago nga tegaawetebwa singa leero General Museveni takyaliwo era nga yawangulwa nga yakwatibwa nadda okubeera nga annyonnyola kwebyo ebikyamu byaze ng'atuusa ku bannayuganda n'ensi yaffe okubeera ng'agituusizza wano weeri mu buvundu olunaku olwaleero. Kyagulanyi ayongedde n'akutegeeza nti obudde ekyamazima buli ku sayidi yaffe. Tunuulira emyaka egya General Museveni ne banne abafutubadde mu buyinza emyaka 40 tebakyasobola na kubeera nga bagoba mbaata. Kati eno generation yaffe emyaka gyaffe myaka 23 myaka 24 myaka 3 myaka 4 myaka 45 myaka 5 ekyamazima bwe bubanga bulamu ekyamazima emiti emito gye bagamba egigumiza ekibira yeffe abakulembeze ab'enkya be bagamba yeffe. Kakati General Museveni kiki kyalina bwe kiri ku sayidi ye nga ne Katonda kennyini ekyamazima akulaga nti obulamu bwatuwadde emikisa gyatuteereddewo okusimatula omukulembeze ebbanga lyonna mwaluwa amusimatudde eruuka amukuumye emyezi n'emyezi munda mu ggwanga Uganda nga buli mukwata mundu amunoonya ne batuuka n'okuteekawo zi road block. Bino byonna bikulaga nti ne Katonda ekyamazima yamala dde okubeera nga akkiriza nti ali ku sayidi yaffe. Ffe bawanguzi ffe tulina okubeera nga tukwata obuyinza obw'eggwanga Uganda nga generation eriwo ne tubutwala mu maaso. Nakoledde akatambi olunaku olw'ejjo nga nkulaga abasajja abaali abagezi abasajja abaafa nga buli omu yafa akkiriza nti Kyagulanyi wanjawulo. Nenkulaga akatambi ng'omusajja Tamale Mirundi ayogera ku Kyagulanyi. Nenkulaga akatambi ng'omusajja Sheikh Nuhu Musaata batte omugenzi ayogera ku Kyagulanyi. Nenkulaga akatambi nga Sheikh Anas Kalisa ayogera ku Kyagulanyi. Nenkulaga akatambi ng'omusajja Jeno Kasirye Gwanga ayogera ku Kyagulanyi. Nenkulaga akatambi Ndekani Menyani abasajja ba bishop abaafa bonna Baluwanga nga boogera ku Kyagulanyi ng'omusajja ow'enjawulo ne basajja ba Katonda bonna nga Katonda aboogererako baayogera ebituufu ebiriwo olunaku olwaleero nti Kyagulanyi agenda kuba wanjawulo. Era ye Kasirye Gwanga yakugamba 2026 obuwanguzi bwa Kyagulanyi temulina bwe mugenda kubukola. Olunaku olwaleero General Museveni akyanoonya legitimacy ekyamubuze nga n'amawanga aga Bulaaya gonna gavana ne gategeeza nti kano tekabadde kalulu wabula eno yali military operation eyakolebwa munda mu ggwanga Uganda. Wabula ebigambo bya Kyagulanyi ebikulu byasembyezaayo n'akugamba nti tugenda kuyita mu bulumi, tugenda kulaba abantu nga bakolebwako ebintu ebikambwe ddala, tugenda kulaba abantu abagenda okubeera nga batokyalingibwa, abagenda okubeera nga babonaabonezebwa. Weebiri tugenda kulaba abattiddwa ng'abantu battibwa olw'obuyinza. Weebiri tugenda kulaba abantu abagenda okusibibwa ewatali misango ba Alex Waiswa weebali ba Edi Mutwe. Naye mu byonna tulina kusigala nga tugenda mu maaso, tulina kusigala nga tupushinga, tulina kusigala ku mulamwa bwe buwanguzi obusinga era bwe buwanguzi obusooka. Kakati ebigambo bya Kyagulanyi byonna wakati mu bufunze akulaga nti eggwanga Uganda ekyamazima ye akyayimiridde, ye akyaliwo, ye mweteefuteefu okubeerawo Katonda kasitamu w'obulamu okulaba nga Uganda egenda mu Uganda empya era ye ggoolo ffenna gye tutunuddemu. Gwe Munnayuganda abadde aweddemu essuubi, gwe Munnayuganda eyeeraliikiridde, ekyamazima kimanye nti tewali muntu afuna kintu nga tamaze kubeera ng'akifuna mu kulumizibwa oba kutya oba kutya, naye wabaawo akaseera aka peyini mw'oyita okufuna ekirungi. Nga pulezidenti bwe yavaayo ate n'ayimba mu luyimba olumu n'agamba nti ekyamazima bw'oyita mu kunyigirizibwa ennyo ate ekyamazima omala n'ofunamu ekirungi. The harder the sweeter the juice. Bigambo bya pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo. Kakati no General Museveni obunkenke bumweyongera buli lukya. Buli pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo lwalabikako eri ensi n'ayongera okwongera emitima gy'abantu okugigumya n'okulaga nti kyaliko mu ggwanga lya Amerika si kya bulijjo, n'okulaga bannayuganda nti olugendo lwe yakwata ekyamazima alukutte tasaaga. General Museveni eno ayongera okweraliikirira. Kyagulanyi ng'ayongedde okukakasa nti munda mu ggwanga Uganda wakwera ng'alabikako era wakomawo munda mu ggwanga Uganda ennaku z'omwezi ezitamanyikiddwa buli muntu yenna, nga kyabadde kigambibwa nti alina kukomawo ng'ennaku z'omwezi 12 obunkenke nakugambye bweyongedde munda mu ggwanga erya Uganda. Era nga n'olunaku olwajjo twamaze okubeera nga tufuna amawulire nti ku kitebe kya NUP wali mu Eastern Uganda mu bitundu eby'ejjinja
kakati no amagye ne poliisi byayiriddwa wakati mu kubeera nga wano wabaddeyo meeting eyabadde erina okubeera nga etuulibwamu abakulu n'abo abakulembeze abalondebwa mu bitundu ebya Eastern Uganda babeeko n'enkubaganya y'ebirowoozo ey'enjawulo egenda maaso naddala ku bigenda maaso munda mu ggwanga Uganda oba oliawo ne pulezidenti Ssenta Mitembo abeeko obubaka bwayongera okubeera nga ate abasindikira kakati no abasajja abajambula abasajja abakwata mundu abasajja abatiitiizi bavuddeyo ne basindika amagye ne gasalako ekitebe kya NUP era okukakkana ng'omukulembeze Nambeshe n'abakulembeze abalala baganiddwa okubeera nga bayingira mu kifo kino n'okubeera nga meeting eno ate etuuzibwa wali mu bitundu eby'ejjinja. Njagala nsooke mala okubeera nga nkuwa amawulire gano deni bwe tuva amawulire gano ate ndyoke nkutwale mukwano gwange mu biva mu ggwanga erya Bubirigi oyongere okutya Kyagulanyi nga ne ambasada w'eggwanga lino erya Uganda omukyala Miriam Blackso ebigambo byongedde okubeera nga bimwononekera nga waliwo ne bwina amaze okubeera nga afuluma wakati we ne General Museveni mukwano gwange ensimbi ezinyagululibwa ogenda kuwulira ebigambo otye wabula nga mu mbeera y'emu ekiri mu magye aga Uganda ekiri mu magye aga Rwanda wakati mu kubeera nga Rwanda etandise okubeera nga ekubwako sanctions ez'enjawulo ng'amagye gaayo gatandise okubeera nga gagobwa amawanga ag'enjawulo okubeera nga gadda ku butaka e Rwanda saako n'aga Uganda okubeera nga gatandise okugobwa amawanga ag'enjawulo okudda ku butaka mu Uganda kakati no waliwo ekipya ate abasajja bano kye baagala okubeera nga bazimba okuzimba ejje eriyinza okuviirako mbu okuwamba East Africa ng'ate mu mbeera y'emu ne Africa abasajja bano bajezza mbu okutuntuza oyo agambibwa mbu okubeera omuzungu. Njagala owulire ebigambo ebyabadde ejjinja tulyoke tweyongereyo mawulire gaffe olye General Museveni n'enteekateeka ze ng'ate ne Kyagulanyi amulimu nga ntunuka mu ggwanga erya Bubirigi ebivuddeyo byewuunyisa nga Kyagulanyi ye kanaaluzaala Kyagulanyi ye peesa eriviiriddeko okubeera nga bino byonna ate bimanyikwa ebiriwo amagye ne poliisi gazinzeeko woofiisi enkulu ez'ekibiina ekya National Unity Platform by NUP mu buvanjuba bwa Uganda ezisangibwa mu kibuga Jjinja obutakkiriza mukulembeze kuyingira mu sisinkano ey'okuba empawa ku nsonga ezigenda maaso mu ggwanga okuva okulonda okwetobekamu effujjo n'ekibba bululu lwe byakomekerezebwa okusinziira ku ssaabawandiisi w'ekibiina ekya National Unity Platform omukulu amanyiddwa nga Secretary General akakasizza nti abakulembeze abaalangirirwa ku buwanguzi mu bifo eby'enjawulo mu disitulikiti ezitali zimu ezikola ebbendobendo ery'ebuvanjuba ezikulirwa amyuka pulezidenti omukulu amanyiddwa nga John Bopps Nambeshe kakati nno bagenze maaso ne bategeeza nti balemeseddwa akafubo ku biragiro ebigambibwa okuva okulira poliisi omukulu amanyiddwa nga Abaasi amunangate byakagaba kakati nno embeera munangate bwetyo bwebadde ku kitebe kya National Unity ku headquarters ez'obuvanjuba munangate oga Uganda eza National Unity Platform newategeera olunaku wayo tetunaba kutegeera ddala nsonga ki abasajja baneeno kubasinzidde okugaana enteekateeka ez'ekibiina ekya National Unity Platform munangate okugenda mu maaso kati ne bwetwogerera obunkenke bwo bweyongedde amagye gongeddwa okuyiibwa era kigambibwa nti waliwo n'abamu ku bakulembeze abamu aba National Unity Platform abagenze maaso ne bakwatibwa saako n'abamu ku baana abakola ku kitebe ekyo kitegerekese nti waliwo ababiri ku bo bagenze maaso ne bawambibwa drone okutabadde number plate ne babuzibwawo era ne batwalibwa mu kifo ekitanaba na kutegerekeka n'obutukidde essaawa yakati oba n'obutukidde essaawa yakati wenkoledde nate egguliro lineeno kati nno wetwogerera obunkenke nate bubaluseewo wali eri munange ate ku headquarters eza National Unity Platform amunange mu bitundu ate eby'ejjinja mu bitundu ebya Eastern Uganda abakulembeze bagaaniddwa Deputy President omukulu amanyiddwa nga John Baptist Nambeshe naye agaaniddwa munange ate okuyingira okubeera mu meeting eryakafubo omukulu amanyiddwa nga Byakagaba yagenze maaso n'okutowa order eri ebitongole ebyokwerinda omuli amagye sako ne poliisi obutagezaako kukkiriza wa NUP yenna kugenda maaso na nteekateeka zaabwe kiki ekigenda maaso era lwaki mu kaseera kanino General Yoweri Kaguta Museveni ayongedde okutya yes kakati nno mawulire si malungi munda mu kibiina ekya NUP okuwambibwa kw'abakulembeze abamu wali mu Eastern Uganda nga ne bafulu soja abamu bagambibwa okubeera nga batwaliddwa drone etaliiko number plate ng'enkola eziri mu gavumenti ya Mwai Museveni bwezzenga ekola okubuzaawo abantu ate oluvannyuma lw'okubeera nga babuzaawo ate ebitongole
okuli ekya poliisi n'ebyamagye ne bivaayo ne bibeewakana, ate wayitawo akaseera mpawo kaaga amawulire ne gafuluma nti bano baasuulibwa mu buduukulu obw'enjawulo oba ku poliisi ez'enjawulo. Awatali kuswala, awatali kutya, abasajja bano ne bavaayo ate mu mawulire ne batandika okwera nga beekaza mu kunoonyereza n'okwera nga bateeka emisango egy'ekimpatiira ku banna NUP oba ku bantu ab'enkyukakyuka abatakkiriziganya na bukulembeze obuliwo obumaze emyaka 40 obwa Generality Bwabulwa nga n'ennaku z'omwezi nga 12 bwayagala okwera nga ate avaayo okwerayiza olwo atandike ekisanja ekimuwezesa emyaka 45 ng'ali mu buyinza obw'eggwanga erya Uganda. Kakati nno kyannaku nnyo era bakyagenda maaso n'okwera nga banoonyezebwa omu ku omu abo abagambibwa okwera nga bawambiddwa nga ne bwetuukidde olunaku olwaleero nga poliisi n'amagye amawulire ge tufuna kiraga nti bano bakyebulungudde ku kitebe ekya NUP era nga kigambibwa nti ne ku kitebe ekya NUP wali ekavule nawo okumpimpi amagye ne poliisi byalabikiddwako dda nga nabyo bisemberedde, kyokka nga ne mu kitebe eky'embalala oba mu Western Uganda nakyo kigambibwa nti amagye ne poliisi nawo era kumpi awo abasajja balabikako nga beetoolola ekifo kino n'okwera nga babegaabega n'okulingiriza ddala NUP kiki ekigenda maaso era nga tebakkiriza muntu yenna kubeera ng'ayingira ebitebe bino okulaba ng'ate emirimu gy'ekibiina abasajja bano bagenda maaso n'okwera nga bagizingamya paka nga General Museveni nti amaze okwerayiza. Waliwo obunkenke, waliwo okutya nga bwe nakutegeezezza nti n'amagye okwetoolola ebibuga byonna mu ggwanga Uganda gatandise dde okwera nga mukwano gwange gatambula gateevuunya era nga n'abavubuka bagenda mu maaso n'okwera nga bangi kubateeberezebwa okwera ab'enkyukakyuka ate bawambibwa n'okukwatibwa n'okusibibwa nga babagulako emisango egyo ate mukwano gwange bo gye bagamba titebagirinaako mitwe n'amagulu. Kale nno ebyo biri munda mu ggwanga Uganda, abasajja bali mu kutya yadde nga bagenda mu maaso n'okulaga ensi nti ate akalulu be baakawangula nga bo bwe bagamba, kyokka ate kyannaku nti obunkenke obuliwo bwongera okulaga nti waliwo ekikukuse ekigenda mu maaso, kubanga Omuganda akugamba nti akatali kabbe kakati nno ne bwe gaba magumba osulawo mu mulyango gwo. Bw'obanga wabbye enkoko ate kati amagumba lwaki oba togasuula mu mulyango gwo? Lwaki oba okukuta nagwo okubeera nga buli kagumba ke mulya omwana kayagala okutambula nako mu lujja omukuba mpi n'omugobaganya n'okamuggyako osobola okubeera nga okasuula mu ttooyi? Kati obunkenke obuliwo bulaga nti ekyamazima omusajja akalulu yanyakula kanyakule ng'ebigambo Pulezidenti Kyagulanyi Ssentamu Mitembo bw'azze ng'ayogera era bw'azze ng'ate akakasa. Kakati awatali kumala kadde yadde akadakiika njagala nkutwale mu mawulire agava munda mu ggwanga erya Belgium. Jjukira nakutegeeza nti omukyala amanyikiddwa nga Blackson Miriam ono General Museveni gw'azze ng'akozesa okumala ebbanga ddene okulaba ng'azannya emizannyo gye wali ku Bulaaya era n'okubuzaabuza n'okusiiga ekifaananyi okusiiga akazigo ku gavumenti ya Mwami Museveni ti demokulasi ali munda mu ggwanga Uganda wa kimmemmette okulaga obulungi General Museveni bw'alina. Omukyalo ono byonna yazze ng'abikola wali ku Bulaaya era ng'omukyalo ono okuyitibwa mu palamenti eya Bulaaya teyali nsobi kubanga ye yajja ng'asiiga ekifaananyi ekirungi ku Bulaaya nti General Museveni musajja mulungi nnyo era demokulasi eri mu Uganda ya kimmemmette era ng'ono azze alimba ensi ku lwa General Museveni. Kakati n'abazungu bano okumuyita baali bamuyita nnyonnyole byazze ng'agamba ensi emyaka gyonna 40 n'ebiriwo olunaku olwaleero era abannyonnyole byatandika ddi. Kakati omukyalo ono gy'atasobola kubeera ng'ate agenda era omukyalo ono oluvannyuma lw'okubeera nga teyalinnya mu palamenti eno yatandika okubeera ng'alinyibwa kagere okwongera okukakasa mirimu ki gy'akolera gavumenti ya Mwami Museveni, okwongera okukakasa ddala nkolagana ki eriwo wakati we ne gavumenti ya Mwami Museveni eyatuuka n'okubeera ng'emugaanisa okugenda mu palamenti ya Bulaaya okunnyonnyola ku biki ebyogerebwa nti akalulu akali munda mu ggwanga Uganda ekyamazima kaali kalulu ka kimpatiira, kaali kalulu ka kifere, kaali kalulu akaali military operation akataali kalulu yadde n'akamu era n'ebyalabika mu butambi obw'enjawulo nga n'alipoota esembyeyo eraga nti ababaka aba NUP, abakulembeze aba NUP, abantu ba NUP n'omukulembeze Kyagulanyi ekyamazima empisiba gye bayisibwamu mu kalulu yali tekkirizibwa mu mateeka ate agawandiikibwa mu constitution ey'eggwanga erya Uganda. Kakati omukyalo ono okwongera okubeera nga bamunoonyerezaako n'okumulinnya akagere waliwo ate lipooti enkambwe efulumye ng'eraga omusimbi gw'omusolo ogugenda maaso n'okubeera nga gubbibwa n'okunyagululibwa nga guyitamu ate mu embase eno eya Belgium omukyalo ono mwatuula. Embase emu ku ezo ezisinga okubeera nga zifuna ssente empitirivu n'okubanga yeesinga embase zonna ez'eggwanga Uganda okubeera ng'efuna ssente obuwumbi n'obuwumbi
kakati njagala owulirize, njagala otulokkalire. Bwe tuva mu katambi kano ngenda kukutwala ate mukwano gwange mu mawulire agatiisa. Ekiri mu URA, ekiri munda mu UPDF, sooka owulire bino. Ate bwe tubivaamu nkomewo nkutwale olabe gavumenti ya Museveni ne pulaani zaayo enkambwe okwavuwaza n'okuleka bannayuganda nga balukyolo nga balukebe n'okubateeka mu buddu. Ate musajja wattu enteekateeka abasajja ze baliko. Kugambye nti omukyalo ono Miriam Blackso y'omu ku abo General Museveni bazze ng'akozesa ebbanga lyonna okusiiga ekifaananyi nti Uganda ekyamazima ekiriyo matabuta matanula mubisi gwa njuki bye bikulukutayo, so nga ate mu mbeera eyo omusaayi oguyiika, bannayuganda abattibwa, bannayuganda abasibibwa, amateeka obutakola, okufugirwa ku mudumo gw'emmundu beefumbekedde munda mu ggwanga Uganda. Omukyalo ono kakati n'ebintu byongedde okwera nga bimuzibwalira n'okwera nga bimuzitowerera nga yolekeddwa okubeera nga ate agobwa. General Museveni jjukira nti ye musajja atasaagira mu kifaananyi kye. General Museveni jjukira nti ye musajja atasonyiwa. Jjukira nti General Museveni nakugamba talina mukwano gwe wankomeredde. Kati kesitensi ekutegeera nti okolera General Museveni era n'ebikolwa byo ensi n'ebitegeera, General Museveni ng'akweyambulwa. Ambasada essaawa yonna amawulire ge tufuna galaga nti ku bwa ambasada buno obw'amawanga gaaliko wali ng'asinzira mu ggwanga erya Belgium oba Bubirigi, General Museveni yandibeeranga essaawa yonna wakumusibiramu ebyanguwa ate amunyugunye ku ttale, kubanga ye embeera ze zakubeera ng'ali mu hiding, tayagala nsi kumutegeera kikyali. Kakati bino ebyeyongedde okwera nga bifuluma, omukyalo ono bimuzaalidde leenya. Bifune biwulire ate era bitegeere. Mukutu gwa nkyukakyuka omugazi emabega w'emizindalo Sheikh Ashraf kansooke mala okwera nga mukuwa ate bwe tumuvaamu tulyoke twolekere owulire ekivuutu, owulire General Museveni bw'atandise okwera ng'asattira. Abalungi abatuwuliriza era abatulaba, olunaku olwaleero tukyaddeko ewa Sheikh Ashraf Dembe. Ssebo nsanyusa okubalaba. Amannya agange ye Sheikh Ashraf Dembe akola ku bizibu by'enjawulo. Omuntu singa aba alina ebirwadde tumusomereddwa, tumuwa amazzi ga lukuya nga bw'obadde ogalaba, tugenda abantu ku kyoto ne twokya emizimu emibi egibabaamu n'okulomba edduwa. Abantu singa abeera ng'ali wano atuuse sobola okumulombera edduwa, ne waba atatuuse nga mpadde amannya ge ngali wala manetaze enamba yange yeno eri 0707763711 namwe banyinaffe abali ebweru oyagala okuba nti oyagala okulombera ku dduwa ng'olina ebizibu visa zibuze amaka gakolongotana sente zikola zimpita mu ngalo ojja kumpereza ekifaananyi kyo n'amanyago ebyo byokka bijja kummala nja kulombera edduwa ojja kutereera. Olunaku olusembayo mu mwezi mba n'edduwa eyawamu ffenna n'abalwadde bange abakadde n'abapya. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ebyambasada bw'eggwanga erya Uganda omuzungu mu ggwanga erya Belgium mutwogerera nga si birungi oluvannyuma lw'okuba nti waliwo ebizuuliddwa ebintu bino nga biswaza eggwanga erya Uganda. Jjukira ambasada ono abajjukira obulungi ennyo gye buvuddeko ndowooza gwali mwezi gwa kubiri. Omukyalo ono munnansi w'eggwanga erya Netherlands kyokka ate nga ye ambasada w'eggwanga erya Uganda e Belgium n'amawanga amalala agali awo nga bwe ngenda okukugamba amanyiddwa nga Miriam Blackso. Omukyalo ono owuliriza ebimutuuseeko. Embasa y'eggwanga erya Uganda e Brussels waliwo ebizuuliddwa, waliwo kye bayise missing assets waliwo assets ezigambibwa okuba nti zimisinga kyokka nno ku embassy. Huge debts, waliwo amabanja agatalina ga bulijjo, amabanja nga mangi nnyo mu embassy. Waliwo kye bayita zero performance score ku embassy ey'eggwanga erya Uganda e Brussels, kye bayita Uganda's Brussels mission. Wuliriza, waliwo kye bayita idle diplomacy, okubeera nga n'emirimu girabika tegitambula bulungi, sinakindi okubeera nga bwe babeera mu ofisi yaabwe babeera beesuuliddeyo gwa naggamba. Kakati ngenda kutuusaako ebivudde sayidi eyo ogenda kutya, naye teweerabira nti ambasada ono akiikirira eggwanga erya Uganda kyokka ate nga si munnayuganda newankubadde ng'alina obutuuze bw'eggwanga erya Uganda nga bw'ogenda okulya. Naye woba nga obadde otambula naffe nkakasa ng'ojjukira bulungi nnyo amawulire ge twakuwa oluvannyuma lw'akalulu ka 2026 nga kaakaggwa. Mujjukira ekyaliwo European Union Parliament bagende maaso n'okuba nga bawa omwaganya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu ayogereko eri EU Parliament. Olwamala okubaako byayogera eri Parliament eno, Parliament negenda maaso n'okwekenneenya ebibadde bigenda maaso mu kalulu, ensonga nga bwe zibadde zitambula. European Union Parliament neesamoninga omukyala amanyiddwa nga Miriam Blackso agende maaso n'okuba nga abitebya, kubanga ye ambasada w'eggwanga erya Uganda era ku Parliament ya Bulaaya. Baamuyita agende maaso n'okuba nga abitebya, wabula
ekyewunyisa teyagendayo, ekintu ekyakanga abangi ennyo, naye nga minisita avunaanyizibwa ku nsonga z'ebweru w'eggwanga Mujjukira Okello Oryem akatambi katambula ng'ategeeza nti minisita waffe ono tajja kugendayo olw'ensonga ezitali zimu, ng'agamba nti Robert Kyagulanyi Ssentamu oboolyawo ekikolwa kye yakola ebigambo byagenda maaso n'okuba ng'ayogera mbobbo baabitwalanga omuntu alidde mu nsi y'olukwe era nga bamulabanga omutujju. Era minisita oyo n'ategeeza tetuyinza kukkiriza diplomati waffe oba omukungu waffe oba ambasada waffe atuule n'omuntu ffe gwe tulaba ng'omutujju. Ebyo byaliwo era akatambi ako bwe nnaaba nkafunye nja kukakuwaako. Kakati bwe twogerera ebyama ebipya bitandise okugenda maaso n'okuba nga bivaayo. Kakati ate ekyewunyisa ngenda kuwa ssente obuwumbi n'obuwumbi Palamenti y'eggwanga erya Uganda ze yasaasaanya oba ze ya allocatinga eri embassy eno nkuwe ne ssente ezigambibwa okuba tize zibeera allocated mu financial year eya 2025-2026. Parliament ze allocatinga eziri mu billions and billions ze ba allocatingira embassies zino. Kati naddala embassy eno eye Brussels egambibwa okuba nti yafuna obuwumbi bwa siringi za Uganda bwe ngenda okugamba, naye nga we twogerera ate embassy eri mu mabanja kubanga batugambye huge debts, missing assets, zero performance score, idle diplomacy, rock Uganda's Brussels mission mu ggwanga erya Belgium ogenda kutya abakungu b'eggwanga erya Uganda balabika mu bitongole byabwe eyo ku embassies zaabwe gye batuula balabika nga tebagenda maaso na kubanga bakola kyokka ng'omusimbi gw'omuwi w'omusolo okugambibwa okuba nti guba spending bwako ekyamazima mungi nnyo. Bino byengenda okumaaso n'okuba nga nkuwa bye bimu ku ebyo ebiyinza okuba nga bijja kutuggulwako emisango tusibwe mu kkomera emyaka 20 oba tusasule obuwumbi bwa siringi za Uganda 2 singa etteeka liri etwogerako linaaba liise. Bino byendi mugenda maaso n'okuba nga nkuwa byandibanga abasajja abakulu babirabanga nze ali mu kubeera nga nkwata information ya Uganda n'enjishe yalinga n'abagwira singa etteeka linaaba liise. Era bino byendi mu kugamba bijja kuba bimenye etteeka. Kati kambikuwe ng'etteeka terinaba kubanga liyita obanga terinaba kubanga lifuuka etteeka. Bwe linaaba liyise obanga teriyise bino at least byo osangibwe ng'obimanyi. Ambasada omuzungu akiikirira Uganda mu mikago gye ngenda okugamba wenjogerera ayongedde okugenda maaso n'okuba nga awemuka ate n'awemula eggwanga lyakiikirira. Wabula nina ttiimu y'abakungu baakola nabo nayo ngenda gikutuusaako ogenda kutegera ambasada Miriam Blakaso akola nani ono ye head of the mission ya ambasada omukulu. Wabula alina ttiimu y'abakungu nga bano bateekebwamu omusimbi gw'omuwi w'omusolo Parliament ze allocatinga naye nga nabo bakola naye n'ekiwandiiko ngera bulijjo ffe tukuwa amawulire ne tukuwa ne soosi yaago osobola ogenda mu maaso naawe okubanga weenoonyererezaako ogatte ku ekyo ekitono kye tugenda mu maaso n'okubanga tukuwa. Kakati wulira ekiwandiiko kyafulumidde ku mukutu gwa mulio gwa Red Paper Online nga bw'ogiraba official website yaabwe ne bakuba omutwe ogugamba Embassy in Chaos. Boogera ku ya Uganda Brussels etuulako mukyala Miriam Blakaso gwe ngenda okunnyonnyolako ne baani baakola nabo na biki ebireese embassy okubeera mu chaos. Missing assets, huge debts, zero performance score and idle diplomacy rock Uganda's Brussels mission. Amabanja assets ezitalabikako, zero performance score nga kiraga nti n'enkola gye bakola balinga batalinayo na mirimu gye bakolayo okusinziira ku kiwandiiko kino. And idle diplomacy eri idle kitegeeza babeerawo nga batudde abakungu naye ngenda kukusomera ssente eziba spendingibwako ogenda kuwulira ogenda kutya. Katusooke tumaleyo ekiwandiiko kino nga bwe kigenda maaso n'okuba nga kitambula nga batugamba batya wano. Wuliriza tuli mu kiwandiiko kifulumidde ku mukutu gw'amawulire ogwa Red Paper. Wuliriza. Uganda's embassy in Brussels, the very first of the country in Europe's diplomatic heartland, is now at the center of a storm after explosive findings exposed a trail of mismanagement, poor planning, and operational paralysis that has left critical functions crippled under the watch of Miriam Blakaso. Ensonga ezigenda maaso ku embassy ey'eggwanga erya Uganda mu ggwanga erya Belgium. Wuli abakugamba embassy y'eggwanga erya Uganda mu Belgium mu kibuga Brussels eno nga ye feesi ery'eggwanga erya Uganda eri omukago gwa Bulaaya era nga Uganda ebeera ekiikiriddwa nga bw'olaba Miriam Blakaso wadde muzungu obeera olabye eggwanga lya Uganda. Bw'otuuka ku embassy y'eggwanga erya Uganda mu Belgium obanga alinnye ekigere kyo mu ggwanga erya Uganda. Kakati batugamba nti okusinziira ku explosive findings ebyazuuliddwa bino nga bitiisa n'okutiisa bigambibwa okuba
waliwo kye bayita mismanagement, poor planning, operational paralysis n'ebirala ebirese ensonga enkulu ezirina okugenda maaso n'okubanga ziba oba emirimu egirina okugenda maaso n'okubanga gikolebwa ku embassy y'eggwanga erya Uganda nga tezikolebwa wansi w'obukulembeze bwa Miriam Blakasso. Batugamba batya: from missing high value assets to unpaid statutory obligations, stalled diplomacy and a shocking 0% compliance rating, the mission's performance has been laid bare as a troubling example of how a key foreign post can drift into a dysfunction while appearing operational on the surface. Uganda egenze maaso n'okubanga ewemuka neva mu kuwemuka n'eswala n'ekigambo eky'amaanyi ky'oyinza okubanga okozesa awaawo. Batugambye okuva ku kumisinga assets eziri high valued nga zimisinga tebamanyi gye ziri, unpaid statutory obligations waliwo n'ebirina okusasulibwa nga tebisasulibwa ku embassy eyo, stalled diplomacy and a shocking 0% compliance rating. The mission's performance has been laid bare and as a troubling example. Kati wetwogerera embassy y'eggwanga erya Uganda kyekyokulabirako ekya embassy enfu ensi yonna gyeyinza okuwa abantu baayo, nti oba oyagala okuwa example eya embassy enfu eri dysfunctional eri awo nga tekola nga n'obuli bw'enguzi bususse ng'ebintu bibbibwa nga ne assets eziteekebwa mu sente z'omuwi w'omusolo tezimanyiddwa gye ziraga, Uganda yeerabibwako nga example embi eri amawanga amalala agayinza okwagala okwewala ebintu ebifaanana bwe bityo. Kyokka Uganda kuwano ku face nga bakulaga nti tulina embassy mu ggwanga erya Belgium mu kibuga ekimanyiddwa nga ekya Brussels. Kakati wano ngenda kubanga mbikutuusaako obitegeere bulungi nnyo, otegeere Uganda butya bwegenda maaso n'okubanga ate efaanana. Ngenda kuwa n'ekizimbe okuli embassy ey'eggwanga erya Uganda side awo, tubeere nga tutegeera nti abakulu babeera omwo nga beefuula era nga bali bize, beefuula abakakkala by'emirimu naye nga in actual sense tebalina mirimu gye bagenda maaso n'okubanga bakola. Mu kiwandiiko kino bongera mu maaso ne bagamba batya: at the heart of the scandal is a glaring financial and accountability lapse. The mission failed to recognize several high-value assets in its financial statements for the 2024-2025 financial year. They are not minor oversights, but include the Chancery itself, the official residence, land earmarked for a new residence, 2 official cars, and a utility van, among other assets. The omission of such critical property from official records raises serious concerns about asset control, transparency, and the risk of management or loss. Ekisinga okwewuunyisa ne mu financial year 2024-2025 jukira kati wetwogerera tuli mu kumalako financial year 2025-2026 tuyingira financial year 2026-2027 wano batugamba nti ne mu financial year ya 2024-2025 wuliriza baalemwa okunnyonnyola bino era baalemwa okubaako bye balaga ensi biki bye bakoze ne balemwa n'okunnyonnyola ebintu bino wagye byalaga. Kakati wulira nga ne mu office mwennyini emirimu tegitegeerekeka, waliwo kye bayise official 2 official cars, emmotoka 2. Omanyi kyekitegeeza okubanga emmotoka z'abakungu Uganda zeekwata neteekamu ssente n'egula ng'abakungu bennyini tebamanyi gye ziri, kyokka ate nga wano mu report ziraga zaagulibwa, ssente ze zabbibwa oba emmotoka ze zabbibwa. Akulira embassy si munna Uganda naye muzungu. Utility van nayo yennyini tebamanyi gyeri, erina okubeera ku embassy, amanga other assets tebamanyi gye biri, tebategeera wa gye byalaga, naye ate nga baabigula, ssente zaasipendingibwa, Uganda yaziwa. Sasula musolo bwe bayingiza ebintu mu Uganda tebisasula musolo. Mu URA equity numbers tebali profiled kubateekako misolo gya kimpatiira, naye ffe tuli profiled bateekako emisolo egy'ekimpatiira. Nze ntudde nnyo several times ku systems za URA naye mbiraba kubanga in 2014 nali mbasomesa ku superclusters nga bagirese some Oracle engineered systems era ebiseera nali ndi mu Chicago ne bampita okujja basomesa ku supercluster engineered systems n'enzija nga government is implementing. Era Museveni we yagamba now they're able to realize their tax revenue because systems were highly available also collecting emisolo across the country.
system nentandika okulaba ebintu ebiri mundu omwo kubanga nze bwenkwata ku system okugistreamlininga mbaako byenda abateggu byototegedde nti mbirabi. Later on, they're adopting Exadata engineered systems. They're implementing X9M. They've been trying to move to X10. Those are Oracle engineered systems, which support cloud on-premise solutions, as well as private and public clouds. You know, now Exadata engineered systems they were implementing is Oracle. They cannot optimize these systems. They cannot integrate the systems well. They don't know the security around the systems. There are leakages in terms of revenue losses. Last year, nalinzi liko systems ezo. Nangeza ko bayamba. Aho ne wajjawo project ya e-tax. Salim Saleh his proxy company erimu abazungu yayagala contract. Era leading to revenue leakage. Nga betulaba mu Bank of Uganda. Betulaba mu Nira spending the center meka ku systems ebakola ezo. Sende mekazi ya Spain kubanga nila na intervention ngane nila ngandi ne Huawei abachina aba ba Huawei a time eje bali bali new international IDs mu 2022 mu 2023 IDs gena kwa zigwako twetako kugira IDs empya nengena ne designing system ne designing abachina how they're going to be able to roll out this countrywide. Billions and billions of shillings ne eche chiri mu nila kati in terms of IDs. Chachiri munira kati. Abantu abalina skills abasobola okukola ebintu ebiri feasible, mutulemeseza okukola mu nsi yaffe. Mutugobye mu nsi yaffe. Naye nammwe muli ena abannayuganda musasula misolo ku misolo, babateka misolo ku misolo, musustaininga ekintu ekina leakage, ekitasobola creating a value. Billions are getting wasted in agriculture. Billions are getting wasted in Ministry of Health. Billions are getting wasted in URA. Billions are getting wasted in Bank of Uganda. Bank of Uganda recently, now last year, Gabino was on their e-business suite. But at loggerheads with the vendor, Oracle. Now here still, Kulabanga Muganda, Kubanga they are driven by a parochial mindset. Museveni, the chamber Siagala called a President Museveni, Nagana. Because President Museveni has that limba over the years. Mwagobabano, Agoba cultural leaders, the Ugandans who have a parochial mindset. Museveni, you're the one who is driven by a parochial tribal political mindset that has perpetuated tribalism, nepotism, and bad rule. If anybody's ever asked about a parochial leader Uganda has ever had, it is Museveni. You have a small mind, a small brain, all resources you collect, you only capitalize on your security. Nze yensi jinkwase mwe myaka 5 ekitone nnyo olaba batebenga Dubai. Nulindi ne mukuru Ramadan Ngobi mu Ministry of Finance. Twogeraganya on his few policies ebesobola okukola. Nalindi ku project ya European Union on the aid management platform. Kuwawere gwanga obuyambi. Nga twogeraganya. Naye abasajja bana abagezi nabo bali frustrated. Bali suffocated tebasobola kukola bintu bizimba nsi yaabwe. Inflation eyongera bongezi abasajja sente basikansike babikaminze mafias kigenda tufuukira kizibu nnyo okujja ka abasajja bano okujja ko nga tu confronting the fears zaffe but tuta confronting our fears kigenda kuba kizibu nnyo okujja ka abasajja bano kigenda kuba kizibu nnyo kakati bayingidde mu plan yaabwe ya unification of Rwanda Army and Uganda Army under Muhoozi power takeover. Ekyo bate mukimanyi kati nkibabuulidde. Muhoozi bwa taking over. Mukimanye nti ejje ligenda kubeera limu. Ze nyina abaana e Rwanda abali maje abambuulira. Ate nyina abali mu Uganda nabo abambuulira. Jjukira nsomesezza abantu bangi mu region oba mu Africa. Nsomesezza abantu bangi. Ate nze nkola emikwano oba tonsemberedde tomumanyi nze ndi musajja ayogera n'abantu. Unsanga mu katale nga njogera n'abakyala.
abakadde abo mbabuulira byobufuzi ebya kino nsanga tolina wonsanga nga sogera n'abantu newe nalinga leader mu different institutions, head of IT mu Ecobank, head of IT mu DFCU Bank, infrastructure manager mu Umeme ebiki, nze njogera ndi muntu w'abantu, onsanga na cleaner tunyumya, onsanga na office messenger tunyumya. Si nze muntu etwalira mu bitibwe ebya waggulu because I'm a CIO here or head of technology here, so I don't talk to low people. No, bebatera okumanya information yabo, bebatera okumanya ebiruma abantu mu bitongole. Naye bano barulers betulina tebawuliriza muntu wa wansi, beoba Peter Mayiga babulire kusiba mataayi, kutambula mu mataayi na busuuti, kusiriwaza abantu. Omusajja Kyagulanyi yewadde yebi ariskins obugagga we bonna busudde wali mwe muli kufiya, temusobola kuriskinga bintu bitono bye muyina kubanga muli driven by greed, mwagala kubba bubbi, mwajja kubba kutta na kuzikiriza. Mulemeddwa okuyamba abantu b'eggwanga, naye kino ekijja anda Muhoozi kigenda kuba kizibu nnyo saidi yaffe. The annexation project, Muhoozi is going to push a project called annexation of Rwanda, Uganda into Rwanda. A project ya Muhoozi era bagenda tandikira ku ame Rwanda bagijjeko contracts za UN ezachezo kuma mu Mozambique mu Jamaica wa babagobye kate jerikomyewo awaka. Ate dina challenge ya M23 batudde bano ba shareholders ba M23 batudde ba designers bagambe to unifying force eno across the Great Lakes region. Naye mmwe muli eyo mwezimbyeko bisenge mulowooza mugenda kukwata obufuzi, temumanyi kyakola, you're not strategic. Temuwuliriza, temumanyi kikyakola kisobola kukyusa ggwanga lyaffe. Mu capitalizing on your fears. Abannayuganda mbakubira omulanga. Abannayuganda bannange mbakubira omulanga nga mmaliriza. If you do not go after what you want, you will never have it. Bwe tutapasuwinga ebyo bye twagala, ne tukola kyonna ekisoboka okusacrificinga okubirwanirira, tetuli bituukako. Let's stop being delusioned that a foreign force will come and liberate Uganda for us. Teri foreign force egenda kujja enunule eggwanga lyaffe okuva mu occupation of Rwandese. A responsibility yange naawe yaffe. Era bwe tusalawo obutaconfronting our fears and take a bold move to step forward, we might regret having not taken that risk. Je bujja maaso eyo tujja kubeera mu regrets nti twalina chance confronting okutya kwaffe, tutambule maaso tumuvinge tujjeko omusajja ono nabagambe mabegaawo nti butuyingaginga into civil disobedience. Ekyo kiri mu mateeka, okukola ekintu mu mateeka okugaana ebyo ebikunyigiriza. Bw'obanga owa ssente omusolo naye nga gavumenti omusolo gwe gukozesa mu projects ezikunyigiriza kujja kusenda mayumba gammwe, kusenda bizinesi zammwe biki, mutuuleeka mugaane okubikola, mugaane okukwata ssente zammwe okuziteeka mu bintu ebigenda obbanyigiriza. Nabagamba civil disobedience is a great weapon. Naye bwe tuba tetubeegasse kikolera wamu, then tetugenda kutuuka ku ebyo bye twagala. It is going to be only civil disobedience nti tugenda kutuuka ku bye twagala. Naye no ku cultural institutions tugaana obbawa ssente zaffe ez'obwereere batulage bye bazikolamu bamayiga. Tulekeraawo okumala gawoggana kubanga tulabye abantu. Naye tubasabe obukulembeze obutuufu. Batulage obukulembeze obutuufu obuzimba so obuzimbulula. Bw'ate bataddewo obukulembeze butuufu obuzimba ate nga buli selfless, then
baveewo tufune abalala abasobola okuba selfless abasobola okuzimba ebintu abaana baffe n'abazzukulu baffe be bajja okwenyumirizaamu bano be tulina kati tebasobola kuzimba bintu ebyo banange it's about time that tuve mu comfort zones kubanga banange gwolowooza nti oli bulungi bajja kujja nga baagala wootudde nga balina okusenda temukyalina justice mu courts of law zonna zijjuddemu foreigners bavudde mu refugee camps baba traininze bulungi ki ekyokukola okunyigiriza omunnansi mwe mutudde mulowooza byakusaaga naye bannange si byakusaaga and to the Hutu people of Rwanda you need to start asking questions in your country. You should not be so comfortable in Uganda. I would seek to suggest join Jean-Luc Habyarimana mumu joining in efforts to liberate your country. Kubanga kye nawulirako akolagana ne government ye Congo. Mumwegatteko mu confronting fears zammwe. Mwina evidence. Mu dragging Kagame to ICC. Ensi yammwe esobola okukyuka eberemu amateeka agafuga butuufu kubanga Kagame is a copy of Museveni. Bana abantu nabagamba Kagame yava mu 1964 weyajja mu Uganda ngali 4-6 years we yasinkana Museveni ensonjerezi mu refugee camp oyo side Nyarushere eyo upbringing ye ya building a character etaina honesty yemune Museveni. These people are not honest. And they don't have a sense of truth in the things they say. Tebalina mazima. Ekintu kino ekyokuba n'amazima n'ekyokuswala omwana okimukuliza mbukuliza naye omwana bw'akula nga taswala talina mazima n'afuuka omukulembeze ate afuuka ekizibu ku bantu bakulembera beebo Kagame ne Museveni era beebamu bwe tulina mu cultural institutions ez'enjawulo. Bannange ab'emmengo sigamba nti twagala obbalumba nedda naye ne bwe tunaaba tetukikoze abantu bagenda kubalumba mugenda kukyalumba abantu babalumbe kubanga abantu balaba ebibanyiga nga musirise abantu balaba be mulina okukola nga temubikola temukyali bakulembeze baabwe kati mufuuse bafuzi ate abanyuunyunsi. Mwami Charles Peter Mayiga Ssebo kankuteekemu ekitiibwa for today. Nkugirayo olukalala lwa ennyumba ezaggwako liizi mu Buganda zo owuninze zeweddiza ez'abantu ab'enjawulo zewagaana okubaddiza okurenewinga oba abeerabira okurenewinga nojja nozeekwata nzijeyo olukalala olwo n'abantu abakwetoolodde tuzikubbe mu bantu abantu bamanye kiki bamanye ddala nti oba muli bakulembeze oba muli bafuzi kubanga wetugenda mu maaso awo wetugenda mu maaso awo tubasaba mwekube mu kifuba mutandike okufa ku ebyo ebiruma Abannayuganda mutandike okufa ku nsonga z'eggwanga tubasaba mu buwombeefu mutandike okukolera abantu mwejje mu kubanyuunyunta obunyuunyunsi naye mubakolere ate mubazimbe mubalage ebintu ebizimba mubakolere ebintu ebibenyumirizaamu nga ab'eggwanga eryo lye bali kubanga the end of the day togenda kujjayo tribes togenda kuzijjawo ne bw'oba oyagala oba toyagala togenda kuzijjawo era bino Kagame bwe yali alimba Abanyarwanda mbu kati tetukyalina tribes mu Rwanda Tutsi Hutu tubijjeewo kati we are Rwandese ate ku genocide memorial mu kwibuka akugambye Tutsi lwaki ayogedde Tutsi lwaki tagambe Rwandese ate nga it's more Hutus that died ate nga census ya USAID ekulaga nti nno